Abayimbi Esther ne Ezekiel abawangula East Africa's Got Talent bibakyukidde. Babagambye sente zaweebwa tata waabwe. Tukwanirizako ku Newspark Channel webali kubeera nti noje kumirako mukwano anyiga ka notification bell akadako baba kutegeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire. Video eno tujiwe like akosana okuba nti no mukwano ogenda mu comment section nobanga olekawo obubaka bwo ate oluvannyuma tuberenga tweyongerayo. Mangi ge tukwetedde olunaku lwa leero tula kalira eligwe ya subscribing eta nenga tonaba kunyiga ka notification bell mukwano kanyigeko baba kutegeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire gwaba dayitaita nogwa ku video ya feno mukwano twagala okubeeranga tukwebaza naye soko subscribing eronyige nakade ako aka notification twagala okubeeranga tukugamba mukwano awona wasinze okuba nti no otulabo yinza okwanga oli mugwanga lya Uganda oba wabweru wegwanga chokola chamanyi. Oluvanyuma rabayimbi Esther ne Ezekiel okuvayo mu kamera munange nga bakaba amaziga nti tebasasulwa sente era tebafunanga wadde ne 10 kino no kiwaliriza abategesi ba East Africa's Got Talent okubeera nti bavayo okuba nti no batangaza ku nsonga eno. Ku Facebook munange abayimbi okuli Esther ne Ezekiel bavayo ne bategezanga bwe batafunanga wadde ne 10 era nga kino munange kyewunyisa buli omu kubanga fenna twali tumanyi ntino abantu bano bafuna sente zaabwe engeri gye kiri ntino bali bawangula competitions era abayimbi abasinga bavayo okubeera nga bakolokota abategesi aba East Africa's Got Talent. Ne munange tubadde tuliawo regional coordinator owa East Africa's Got Talent aitibwa Katson Ores avudeyo nategeza ntino abantu bano babayimbi bano Esther ne Ezekiel abana bano nti baweebwa sente era nga sente zino baziwa tata waabwe. Ono nonga yogerako eri bannamawulire Katson yategezeza ntino abayimbi bano oba abana bano basasulwa sente ziwerera ddala emitwalo 3 mu 7 ejja US ku mitwalo 5 eja US eja ino kubeera nti no jiwawebwa era okusinzira ku Katson yategezeza nti no anti wawe ayitibwa Gladys ye yali ayambako abaana bano we balinga bali mu Nairobi eri mu Kenya era ono nategeza nti no mama wawe kosa ne tata wawe tebaliyo oba tebali tebayambako nnyo bana bano. Onera yavuddeyo natangaza era nategeza nti bali tebasobola kusindika mitwalo 5 ejja US ku baana bano ba minors oba abaana abato yensonga lwaki bavayo ne babeera nga basindikira tata waabwe sente zino. Era ono yavuddeyo nategeza nti no abawanguzi oba omuwanguzi abaina okusooka okufunako oba alina okusooka okusasulibwako half nategeeza nti no baba balina okumusasula emitwalo 2 ejja US era ezo nga zibaweebwa kasita baba nti no bawangudde. Kakati no bano bo baweebwa emitwalo egiwerera ddala 3 mu 7 ejja US era nga zino bazikwasa oba bazisindikira tata waabwe. Kakati no mukwano wano Katson we yategezeza nti no bo baali tebamanyi oba sente zino balina zisindikira maama waabwe oba nga balina kuzisindikira tata waabwe. Kubanga mu kifaananyi oba eri nga bali e Nairobi anti waabwe ayitibwa Gladys yali abayambako wabula yavuddeyo n'agamba nti ensonga lwaki sente zino zaweebwa tata waabwe nti oluvannyuma lw'abaana bano okuwangula oba bwe baali nga banaatera okuwangula tata waabwe ye yalabikira ennyo mu kamera y'ensonga lwaki ne sente zino zaweebwa tata waabwe. Naye bano munnange si basanyufu n'abayimbi okuli Esther ne Ezekiel olw'ensonga nti abavaayo ku mutimbagano ate nga be ba ambassadors ba East Africa's Got Talent ne bategeezanga bwe batafunanga wadde ne sente ate nga sente zino zaweebwa tata waabwe okusinziira ku Katson.
Kakati banono bagambye oba bategesi aba East Africa's Got Talent bagambye nti bagala accountability. Na yera bagambye nti we baba bakusindika sente zisigaddeyo bagala bategeere oba baberenga babanyonyola sente zitekebwe ku account yani zitekebwe ku account ya mama oba zitekebwe ku account ya tata. We babuuliza nti sente zigende mu Canada oba zigende wa tata. Kakati no olwebyo byonna byonna tulindirira ekigambo okuva ewa musumba oba okuva ewa tata w'abaana bano Esther ne Ezekiel. Twogera ku musumba Mutesasira abeere ng'ayongera okulungamya ku nsonga eno. Kituufu sente yazifuna oba aba East Africa's Got Talent balimbanga sente ate yazifuna? Tujja kubeera nga tukutegeeza, wekuumire ku News Spark Channel. Eyo nonga tuvuddeyo mukwano, prima ye yagwa mu bintu, prima yagwa mu bintu mukwano yawona justed. Yaona justede munange ku birthday ya mukwano gwe oba omwagalawe ayitibwa Mr. Henry abwato bwamuyita munange agenze nateekayo obubaka n'agamba yo my everything. Okitegeera ye byonna mu byonna bye. Okitegedde mukwano bwatyo prima wavuddeyo n'ategeeza ex wa justede ayitibwa prima munanga avuddeyo na wana natendereza nasusuta banange kyatayogedde ku mwami we oba ku boyfriend we ku lunaku luno nga celebratinga amazaalibwa gwe nga tekiriyo. Ono nabadde tasobola kubeera nga sirikira agenze ku Facebook page ye n'abaako obubaka bwateekayo era ng'agezaako okuwaana omwagalwa we Henry. Ono agambye nti yeebaza Katonda olw'okuba nti nno yamuwa omwagalo ono oba Mr. Henry era n'agamba nti bambi amulaze omukwano ate amuyambyeko okuba nti nno akola n'amaanyi era n'agamba nti ono akola n'amaanyi. Twogera ku Mr. Henry okuba nti nno amukyusa buli kaseera. Ono agambye nti olwalaavu gy'amulaga bamulimba oba kiba kyansonyi okuba nti nno tabiraba byonna byonna byamukolera era asembyeyo ng'agamba nti you're my everything and more to me. Bwati bwamugambye prima. Obubaka buno bubadde bugenda wa Mr. Henry era n'amwagaliza n'amazaalibwa amalungi ng'ebifaananyi bw'obiraba keeki zo zisaliddwa. Okitegeera ebifaananyi byo byakubiddwa nga w'obiraba era asembyeyo ng'amugamba nti may this new age bring more winds to our life. Happy birthday best friend. Nateekako omukono prima. Eyo nga tuvuddeyo omukulembeze w'ekibiina ekya Conservative Party John Kenny Luchamzi the man avuddeyo n'ategeeza nti mu Uganda tewali muntu ali ku ludda luvuganya gavumenti agumidde bizibu nga Dr. Kizza Besigye. Katubeere nga tumufuna naye abeere nga ensonga eno agikkaatiriza bulungi. Tumasamanya ebigambo ebitirigo ku musajja eyewaayo obulamu bwe bugende because of this Uganda nation. I could get shaken up, bameka abalina potentiality okuyita masasi tear gas ne bambonyabonya bwe bamudampinga eringa property yenkanye Besigye mu byafaayo by'okunonola Uganda taliwo. Nolwekyo aboogera ebigambo ebiyitirivu ennyo mulabye ennyo. We are privileged to be bearing the son of Uganda in the names of Dr. Besigye. And the people of Kigezi, you must feel proud to have a man of his making. Banyabo ne basebo tutendereza nnyo abantu be Kigezi okuba nti mwatuzaalira omwana wa Uganda fanana bwana. Olwekyo ebigambo byonna ebibadde byogerwa oba bujja oba ki, I don't understand. Besigye, you are still large in this country. Bwetu wetambude olunaku olwaleero katukwagaliza ekiro ekirungi. Njagala okubuuzaako ku Kagudde Charles akosa Namutebi Darats. Nkimanyi nti nno obadde oyitayita mukwano n'ogwa ku vidiyo eno. Njagala okutegeeza nti waliwo akadeka notification okanyigako ne baba nga bakutegeeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire. Twerabira okuba nti nno osubscribinga wona w'osinza okuba nti nno olaba amawulire gaffe. Oyinza okuba ng'oli mu ggwanga lyattu Uganda oba wabweru w'eggwanga. Twagala okwebaza olw'okuba nti ofisa w'akaddeko kw'ossa n'eddata
okulaba amawulire gano. Beda bulungi, wewe laba sula bulungi.